ebigambo abasajja bye basinga okwagala okuwulira nga muli mu nsonga z'okwegatta. Weewaawo kizibu nnyo okusanga omusajja agenda okutuuza abikugambe nti munnange bwe tuba twegatta oŋŋambako bino na bino na bino. Naye trust me, gwe omukyala yenna mpuliriza, singa ebigambo bino obigamba omwami wo ajja kusiriwala. Omanyi mwagala nnyo okuddukira mu ddogo, nze simanyi lwaki mulyesiga nnyo, gye liri likola, nze sirigaana, naye lirina omuwendo. Eddogo nga likola, ngamba magic, sigamba just buno obulagaalagala, liyina omuwendo gw'oba olina oddisasulira. So nga tonnaba kudduka genda eyo, osobola okukozesa ebintu just ebikuliko nga ggwe omuntu, just embeera zo, just omuntu n'akusirwala, bano ne batuuka n'ogamba oyo alabika yamuloga. Omukazi akuba bukubi ntoli, omusajja najja, naye ng'ate mu mazima tomulisangako yadde akalagala, just by'omukola bye byamusiriwaza. Mugamba muti abagala balungi abeekumira kusenga Faith 256 maaniriza ate nate olunaku lwaleero. Leero tugenda kutunuulira obukosa ebintu abaami bandibadde bawulira oba bye basinga okwagala okuwulira nga bali mu nsonga z'okwegatta. Ekisookera ddala, omusajja yiga omutiizingako. Abakazi fekafe abeeti like fe abaagala otutiizinga, naye naawe omusajja omutiizingeko akoolumu. For example, omusajja osobola omusindikira ka message, just ka message, ng'omugamba nga bw'omusubwa nga muli mu buliri simple. Baby, nkusubwa nga tuli mu buliri. Olaba abasajja obwongo bwabwe nabagamba omusajja asobola otunira ebisambi n'ayima, omusajja asobola okulobooza n'ayima, just ekyo kyokka kirinza omumuleetera okulobooza n'ayima nga temunaba nagenda kwegatta. Ekirala, for example, olinza okuba mutudde mu ntebe mumaze okulya emmere yammwe ey'ekyeggulo oba ekyemisana, oyagala musajja akupimpine. Naddala mwabatya okugamba omusajja nti mpimpina, osobola omugamba nti hani, omanyi kyennyambadde munda? Kateeteeyi kano okalaba, omanyi ki kyennyambadde? Tikateeteeyi, ngamba munda wo. Ngamba olowooza nyambadde ki? Siina kyennyambadde, olwoba tutaddeemu yadde akasuruwale. Bw'omba mulimu kasuruwale mga nyambadde, golowooza nyambadde kala ki? Oyagala gitegeera? Nkulageko. Just bw'otyo, omanyi teasing someone. Ebyo bye biyimya abasajja bye baagala okuloboozaako, bye baagala okubeera nga bategeerera, like baloberako. Ekirala, omusajja bw'oba nga akuzina, sikinako. Ekyo nzize nkibagamba, muyige okusikinako. Naddala ng'osikina erinnya lye, naye ne bagambako okusikina erinnya tukakola ku muntu nga gwe toliimu mbaliga. Bw'oba olimu embaliga zo tokeetantala, kajja kuleetera ebizibu, okitegeera. Naye bw'oba toliimu mbaliga, musajja sikina omuyita erinnya, bana teri kintu kinyumira musajja nga kusikina ng'omuyita erinnya. Ekisookera ddala kimuwa obumalirivu n'obuvumu okumanya nti akuliko wekka. Kubanga mbagambye akusika abenzi, kimuwa okulobooza nti n'omwagala. Ekirala, bw'omba muli mu kwezina, omusajja n'abaako waakutte owandiyagadde, osobola omugamba bebe nnyumirwa nnyo nga amabere gange gakutte buti. Waliwo abantu abamu nga omusajja okumudirectinga oba omugayidinga ng'akuzina, ate gwe okifuula oba kuduumira oba commandinga. Nedda, in a very soft manner and a gentle manner, osobola omugamba bebe n'omukwata omukono gwe n'omugamba nti wano bw'oti, bw'okola bw'oti ne bw'oti mpulira bulungi nnyo, oba nnyumirwa nnyo ng'okola bw'oti ne bw'oti. Teri musajja atanyumirwa kubeera nga omukazi amugayidinga, kuba kikwanguyira ng'omusajja okubeera ng'omukazi ono osobola mangu ddala omutuusa ku ntikko, oba ng'omukwano okukola ki gunyuma. Ekirala, omusajja muleetera okubeera nga like omukomplimentinga oba omuwaanako, muleetera okwewulira nti waakabi. Bw'aba nga byakuzina gye biri muwaaneko, omugambe banaye bebi kiki kino eno, bannange ng'onzinye, in a language you are comfortable in. Oluba luzungu kozesa olwo, oluba nga oli muteeso kozesa olulimi lwo, weetaaga byogera mu Luganda nga bwe mbyogera. Bw'aba nga yakula bulungi, erina ekifuba ky'oyagala, mugambe ekifuba kinene ng'otaddewo omukono gwo bw'oti, bannange ekifuba kyo kyenkuba, banaye bebi, omusajja muwaaneko. Si feka be balina okuwaana amaaso, simanya akabina, simanya akawato, simanya ebbeere, nedda. Nabo baagala okuwaanibwa kubanga nabo bantu abalina omusaayi. Ekirala, bannange muyige okubeera nga abasajja mubasabako.
Kyentegeeza mu kino kye ki? Muyinza okuba mwegatta oba nga mugenda kwegatta oba nga kale temunnabagenda kwegatta naye nga muli mu buliri. Osobola omusajja omugamba nti mpimpinaamu oba si ki osobola okutandika okumwetandikira nga naawe omusajja bw'akutandika n'omuweeweeta n'okwata ku mukira. Omusajja olumukwata ku mukira of course aba akitegeererawo. You are not desperate nga mwe mukirowooza nti omusajja okumusabako mbu oba desperate mwami wo. Kati obadde oyagala omulimu kuluma osaba ani? Gw'ombuulira what was the plan? Obadde ogenda kusaba ani? Kubeera awo weekunize oba? So tekiri mu sitaani ate kimuleetera okubeera ng'awulira nga ow'ettabbu nga kitegedde nti omwetaaga. Ekirala omusajja bw'akuzina bulungi munnange mwebazeeko. Mubuulire engeri gy'akuzinyeemu obulungi. Omugamba ogenze n'oyambuka awo ku kasozi Gambalagala bannaye ne mpulira nga nzenna nninga ali mbire. Ate bw'omaze n'okkirira bw'oti n'olyoka otuuka wano mu kikko kale bannange emmotoka ogivuze bulungi. Okimanyi nti nno yadde n'okumbuusa bampu sigiwulidde. Nze mpulidde tuserengeta buserengesi. Olwo nno mba mbisabise. Kwegamba omusajja muwaaneko abeere ng'akola ki? Ng'awulira bulungi. Naye maama mmwe muntabula ebyo. Kaakati ekirala bw'oba nga oli mu buliri n'omusajja yiga okumugamba ku bugambo obulungi ku matu ge. Osobola okuba nga ggwe mukyala ng'omusajja ali kuzina either ng'akutadde mu kamissionary oba omutuddeko kutama wansi bw'oti otandike okumugamba obugambo obulungi mu matu. Kwagala nnyo bebe. Bannange nze ggwe bulamu bwange. Bannange ggwe bwe nakufuna wafuuka nsi yange. Bannange ggwe buli kimu ekyange. Obugambo obwo obulungi obulinza okumuleetera naye okubeera ng'agyewulira. Omusajja ava mu manayo n'awulira by the abasajja balina engeri kale gye bagyewuliramu nga bo kubanga bo basajja. Naye like you know ng'awulira kyekyo omukazi asiimye. Nabagambye nti ne bw'oba oluusi tosiimye sometimes kyetaagisa okufeekingako. Oze saagala okikole kibeere kya lutentezi oba kya lubeera kubanga ate kijja ku affectinga relationship yammwe. Naye being blunt ate si buli kaseera no. Feekingako olabe oba improving omuntu bw'omuwaa naye n'omugamba okoze bulungi. Oluusi kimuleetera okwongeramu oluusi amaanyi ate oluusi bw'omulaga nti byakoze vulugu ate oluusi ye nfaaki kasanze nkola vulugu n'ateefiirayo. So osobola omukiinako n'omuwaanako ogenda okulaba ng'oluusi like yeegagamudde alina ky'akozeewo. So yeah.